okwetekera tekera government yekolera itongwa tuli Nairobi tuli Nairobi bana ekinkwasiza nnyo omukisa nyonyeruddewo gye mbadde nva naye era tulabaganyeeko nakuba tulina enyiike badde nyala kulaba kusejirinya naye sisobodde olw'obudde tugenda kuba naye seji yakudda inshaallah seji nkwagaliza okuwona amaa tulina enyiike mukulu wange tuli kuno tulowooza tudda naye be twalekawo beerule ate be basuulawo amaggwa tuleme kudda weewuni be twalekawo beerule ne tubaga omanyi tusooka tudduke mu kino ekyosi kubanga twagala kuba bazira si bajulizi mu Uganda empya naye mmwe mwerule naffe engeri bwe tukasuka munnange oba ogamba ali batyaffe kuba ate okuva lwe twavaawo ate beegirisa ng'ekigotta entula bano baakoze alayansi bano baakoze alayansi bwe ogenda ngew'omusawo n'akugamba nti tolina nkwanso zizaala noonya bunoonya ddagala so si kugenda nga okolaakola ebyenjawulo n'abakazi ab'enjawulo oze nti ojja kufuna omuki omwana tolunaku olwaleero lwe tuba nga tulinawo ekibiina ekirabise nti kitwala museve era nga tulina amaanyi agatwala museve omulala n'ajja nerinti ate naffe tuzzeewo n'ekirala oba ogattako oba oba otoolako yekolera manye ekikufudde eki ow'enjawulo mu Uganda kubanga wajja mu byobufuzi nga teryakumanya ekimu ku kyakuleeta mu byobufuzi kwe kunazaawo obulimba obwali bwetobose mu ekisipiriyensi y'abaana byabufuzi ekyokubiri tomenyekanga n'abo abalwana okubeera mu opposition kubanga ffe mu opposition nze gye mbaddemu nga toliimu actively kubanga gwe bwongo bwo ndaba nga tayagalanga ku museveni naye actively okujja ku layini front line abantu abasinga abo boolaba mu mataayi abalina amanya nti babitiibwa be baatunda Uganda era bekyo ekizibu kya Uganda actually Museveni yali badde ekizibu nebba abalemezaawo ate kizibu nnyo okuganda kwa Bobi okunegotiatinga ne Museveni ogenda kulaba abantu bangi nnyo nga bamu na babitiibwa abaali beerimbise mu bitiibwa nga bawe musi banawe mukaku tewawulidde biri mu paalamenti abanyankole nawulidde waliwo akasiima akatabaddewo abanyankole balina nga gamu bagayita kushambana naye bano bashamba na ssente z'obuwomusolo abapaalamenti mwashamba na ssente z'obuwomusolo bazishamba naye ffe bino twabyogera ffe ekikulu kya byonna kyagulanyiro ba ssentampa abasigadde bonna betumanyi ne betu tutamanyi tetugenda kubaziriza ku bikolwa byammwe ffe baatugamba nze nina omusajja namubuuza nti wali oliriddeko emmere mu ddiiro musajja gwe wali oliriddeko emmere mu ddiiro n'apalapalanya nti nasanga basiibulukuka n'obudde bwali bwatyo yali ogenga yenga yali ogenga ninga ogenga yali mu ddiiro bagwe mwennyini nti ogenga kati ani ali mu ddiiro kyova olaba nkubiriza nnyo abantu abalinga nze nakubuuza ati nga bwe tuli nakubuuza waliirako mu ddiiro n'otugamba nti toliirangako mu ddiiro nti ogenga ye yali aliira mu ddiiro kakati ekibuuzo kikomyewo waliirako mu ddiiro kubanga ekyagobya zaagakuganaliira ku lubalaza ayogere kale tumanye tumuvunaana egy'olubalaza ani yamutuma nkulira ku lubalaza kuba ffe twateekawo dayiningi webaliira tumanye buli omu olidde kyenkana ki ekitesaawoyakutwala mu paalamentituyita dayining ekitesaawo dayining nti wadde self service mumanya kitawa asenye bwenkana ki kitawa n'atamanya nti yekolera gyali yenatwala ebifi mwenda kakati awo wabeera maskimu so ne ku lubalaza wabaayo emisango ne ku lubalaza wabaayo ki wabaayo emisango so temutya bibiina bya byabufuzi ebibiina byebyobufuzi ebigenda okujja ebisinga tebirina tukisa lwa nsonga nti fandingi afandinga be bano boolaba abashamba na ssente za emmere ekonye bw'ogifumbisa loole ya kalittunsi ejja tejja kapa 10 bw'ozikama mwamata gakkusa omwana kikyentegeeza nti bano olwedde ebikonwa gwe obadde okimanyi nti baluuza beekolamu baluuza ab'omululu ng'ate bamala ababyabufuzi
Beko zemu akabondo nebafuna station we basangi bwandi mutusange ko speakerizo. Nyumize ali aba wa Ssente ya chaba kubidawa. Atena yeta basobola. Kubanga ajja kutuka ngata chaina za bawa. No bamulimba a nedda ezo tezigenda mubula. Oyo mwami omulaba. Aleko okuteeka Ssente mugwani. Ah naye ali aba mulimba. Aba mulimba balala. Negamba nti ono awabano. Aino obusobozo okujeewoli okutambuza kino. Waliwo abafunding abannabyabufuzi mu Buganda baleeta omukulembeze omulala banafuye amaanyi gakyagulanyi mu Buganda era gye n'omuseveni abateeka mu Ssente era bazze basiimibwa era mujja kulaba nti gundi bamusiima n'ogamba nti yigwa atawonna omumula ate bakusiimi batya. So ebyo mwe mutunule jasimyo. Naka simo kachi. Bako eba sati bata kulaburuji. Zon kumi yoniko. Eo bade mkumi muruji. Eo bade mkumi muruji. Eo gweneri nyano ne bali teka mu. Kwa ta yone evita. Eo bina uwo. Kumi yoniko. Chimuna vudu. Awe anabu kato jose. Na eti singo kununuma. Munda ngeba intale kicho. Habali oburunjiko. Habali oba miru kati. Kumeyo miru kati jibaba wu. Munebe basingo chokola banda bagamba disprageno owningibwa gwe munna Uganda we chagulya zake mpala kanchi dem badi dana si se nga mukisenge je balira batu omukuto ne babanga nebiri mudiro bagala okubiri ona leto oluga nenga zaka lemedde mudiro kama da sibulu kusa bamulinda yeba kase yeba kama da tesi bamulinda kera takira naga commissioner zake toka zake chimoja ya lugambo lugamba ajimuamudu kama da tesi na yemere yaba sibulu kusa na yeri avubi ko mumonde yali amuchisibe mere mulaki bamuku naye nsinga ba Uganda azindaga batugezaako olaba ng'omukka tewabulawo muki muliro waliwo abagamba nti nuku ya Museveni mu nuku mulimu abakola ki abalya bwe tuvaayo ne tutandika okubasongera bugenda ssuula ekibiina bannange bana abantu tebage yafuga kugwa ne waŋŋamba nuku ya Museveni nentwala amagezigo ne ntandika okunoonya lwaki ayogera bwati wa Museveni tewabaayo omuntu yenna atutiisatiisa kugera amazima kibiina kyaffe ffe twasingayo bulamu kakati gwe bwoba wajja gaggawale kirungi mugaggawadde kati mugende ave ku lujjuliro wajja gaggawala kati mugaggawadde kati mugende ffe tukole ebyatuleeta ebyokujjako Museveni because with or without you we will remove Museveni ffe tulina kati k'ekibiri onalaba basali bayagambye asumani basali nedda lwaki ngenda mmwogerako si mu bubi nagambye mubbaala yansi yabo temubabuuza Museveni agenda ddi kubanga olwo lwafuuka luyimba mubuuze mugenda kukola bicyafu okutwala Museveni omugayi naye musajja wange oli mukulamuza bugoye bwa mwana nga tonnakwana mukazi gw'ogenda mumuzaalamu Asimani ngeri gyali musoga sijja kumwogerako kakuleke kale musoga abantu gategera kwana mwetaano ze ngaali wasatu na munaana kirekekyokibumba abe naki yekolera kasenzirtawatawa agamba ki alhamdulillah naye yaiseeke Nairobi nibuvuddeko ntamula meka kado nabala bangi banaye tubatumidde nnyo munaali kado naye onalebo segirinya teke musaali mbeere etandise okulungi bana ese girwano obulamu babulwanira obulamu tebabuwaayo maani tukwetaaga okukomawo kubanga okubeera omulamu kyakabi twagala tuddemu tulabulisa egirinya gwe tumanyi ate segirinya omulwadde atalina mu constituency wa mugaso okusinga bano bwe twaleka e Kampala kibumba lwe niwe